olutambula mu ba celebrities. Na comeback seeding. Tokwata ku remote yo, sigala ku BBS Telefina, tukuwa olutambula mu ba celebrities. Olutambula mu ba celebrities. Na comeback seeding. Tokwata ku remote yo, sigala ku BBS Telefina, tukuwa olutambula mu ba celebrities. Alright, kwa dhima tiba basa smulula tuli ku Lutembe Beach, Lukindo. Tuli ku Lukindo Beach, embeera nnungi, akawewo Uncle Jeken zino ze kyenyanjo vuba wali n'olya okijja wali. Bw'oba okyagala ky'odalika naye ndoza kati obudde bukyali baba abakulu tebannazuukuka bulungi kuteekateeka naye nga twali wano ne ku Saturday embeera nga mpitirivu. Kale embeera yeyo so ali mu kubwatula bingo batula bingo okamanya akazanyo kafo nyiga *238 *10# atutambule bulungi wamu nga akasendi n'akasimbi okalya tuwonyumirwe embooza tenga n'akasimbi bwokalya tusanise okulaba ko taata. Kale sebo tubuze ka bali ku Telefina abatula ku BBS Telefina ndudde okubeerako wano n'ensanyusa okoma balabako muli muti eyo. Kale mu mbeera eyo tuli mu kanyomero kalutambula kadde kalutambula tugenda kunyuma ku ba celebrities. Olwaleero ba celebrities bangi bajumbidde ekya politics. Era omukyala Nina Rose kamuyite Kankunda Nina oba Nina Kankunda eyita Nina Rose yazze Sembabule era yalangiridde agenda kwesimbawo ku kadi ya Nuupu. Yo yagifunye era gyali tumulaba atambula ne principal katusaba agifunne. Kati Sembabule wano Nina Rose bw'omulaba kubanga 2 years back tubadde tulina Nina Rose drug addict. Ne tulaba Nina Rose atandise okubanga okwebbulula. Olwaleero n'alangirira nti agenda kujja Sembabule. Omulabamu obuzito obwo omulabamu engeri yonna. Ekisooka yagamba bamuzaala Sembabule. Nawulidde ayogera ti kano kalo kwange kwe banzaala. Nina Rose bawe bakuzaala Sembabule okuva lwe bakuzaala wali ozeeyoko. Ekibuuzo ky'omubuuza kyekibuuzo nti abantu tuzaalibwayo ne tuvaayo. Nina Rose musanga muyenga ku Afro Park yali azzeeyoko n'alaba oba agendayoko mu nnaku enkulu n'alaba ku bantu beeyo oba yabeesinze ku kayimba kali anayinama alowooza kaatuuka ke kagenda ne kababuuzaako eka yalowoozaako kababuuzaako kati yazze. Twamulabyeko last weekend yabaddeko eka era ne tulaba okwezooba ne poliisi ne tulaba ng'ensonga agikutte kinnabwala alinga ali serious. Ensonga eyo anti principal yabagamba buli asobola yesimbewo. Kyagulanyi yabagamba buli omu better try and fail but don't fail to try. Ndooza ye principal kwe batambulira era Kyagulanyi takinakubuzibu buli asobola okweteekayo ng'ojja naye kati kyesimanyi kuba lwe nasemba okumanya kujjukira omukulu bayitanga Patiko Mujuuka. Patiko Mujuuka naye yalinga bwolanina bwali leero ewaffe yo nakifuma teyafuna kaadi yali awo n'abeerawo kadi n'agera bw'ati igenda okuggwayo nga kadi nti kaadi tafunye. Kati ne Nina kansuubire nti ali ku shuwa bwe banamutwalanga akaguli musajja afoono wakawempe North yanirooya Nalukoola ne bagamba mugende mu kaguli mwenna anaasinga yanagitwala ne bakola ka debate awo ayinza akana bamukubye debate ate n'anyiga. Abamu we babasinga mu debate wabalema amala n'alemezaako najja wakabonero kuna independent gundi Nuupu erina akawaayiro mu constitution yaako nti bwe bakuma kaadi nga tofunye flag bearer nojjanga independent mu kibiina ng'ovaamu obeera ofuse muyaayo todda era naye bw'anaaga nti kati ngenza independent ekyo ekya Nuupu ng'akyeyambula. Okay, so kati Nina Rose gwe tomulabamu awo kagamba njagala nnyo omuntu ng'abadde n'omukululo. Nina Rose gy'abadde asoma yabadde mutabani wa Nyanzi kati ye gundi guilty president Makerere. Nina Rose abadde mu bukulembeze eki nakoma mulanga limu obukulembeze bwakwasaganya ku federation wali ewa Kenzo expertise gyatuleetedde yaliko prefect
yali azatambulira mu line eyo tulabe nti alina omukulu gw'obukulembeze naye kitali ekyo saaga tubadde n'abantu nga bakyamuukirira olw'okuba Kyagulanyi musajja waffe yalinga mu ati olw'okuba akunze abantu bayingira ebyobufuzi buli omu n'ayingira abasobola n'abatasobola kale ina Rose nga tumulese tuyina abalala bangi era abajja gw'osalawo nti oyo kati maziga oba bituufu kubanga tuyina oganda waffe Zambaali ajja Nansana Nansana wagenda ovaawo ezziga waliwo Zambaali waliwo Bigayi waliwo n'abavubuka waliwo ali incumbent oba n'omulala ani naate bonna balabika nti beesunga ekifo ekyo abantu b'Nansana tuyina ndoza basatu abajjidde ku kadi ya Nuupu ndoza nante nafuluma kaadi abajjidde abali mu kulaga abagalo abapolota kadi ya Nuupu yes kadi ya Nuupu bwenejja omu yajja ogifuna ku kifo ky'e Nansana ku kifo ky'e Nansana they can only put one flag bearer so kati gwe nga gwe Uncle Jenkins ku Zambaali maziga tugume Zambaali sirisho atazinya amazina mangi buli lwagira n'adigira abadde nnyo mu mazina buli lwagira n'agoma munagira munenga Zambaali mukwano gwange kamusabire ate Bigayi sirisho kubona empapula yali muziraga ankoseni bamunawe empapula ng'annyonnyola nayitawo Makerere ne ngende nabweru ne tukaka akasozi kamumenya yakayitako paka nabweru tuyina Tough B naye yazze Tough B naye sirisho oba kadi anaagifuna tuyina Nubian waliwo incumbent waawo yani omukulu nkwano gwa Bobby Nyeri erinnya livudde mu mutwe honorable oyo ate ayinza okukakana nga ate akomye kuba mukwano nnyo gw'omukulembeze kati simanyi so kadi ayinza ogiwa oyo gwe bw'osuubira ayinza osalawo nti agiddize gwagezesezzaako era kyova olaba Sayimu omunene ye yakisudde lwamuma omukono n'agamba ekyo kankyesonyi n'akasambeeri tuyina Sibitooka oyo simumanyi namumanyi Sibitooka Sibitooka ajja kubwa kansala ate ka TikTok enaafuga eno yonna awulira ng'ayina amaanyi numbers ezo omanyi nti enamba za TikTok abasinga tebalina voters card babeera no muperegesi ne baga kadi eriwa nga badda manju oyinza obutavugira ate ku ekyo abalonzi abaddala tebali mu bifo bino byakola ki byakwebalaasa okay tuyinawo tumuyite ttaano wa honorable Kyagulanyi omukulembeze w'ekibiina ye Kidoowe Nubian Lee ayagala bwa meeya bwa Nakawa ayinza obufuna mukyala we si abadde assistant mayor ate jjukira oyo nfanfe wa Kyagulanyi Kidoowe newe kiba kitegeeza Kyagulanyi kusulaawo mu Nakawa ajja sulaawo akalulu akafune kaadi yajja agifuna ng'etteeka so ye ndowooza ate ayinza okuba kushuwa ate musajja mukkakkamu talina mbwa kale tukyalina bangi betwogerako naye tuyina interview gye twalabyeko emabegako eya omukulu Eddie Yawe ne Kakala